sidda munnaku nakoowa kweraliikirira wale kinene Yesu yandaga omukwano. Tuzze wano okubagabira ku bintu ebikwatikako ng'ebyokulya ebyokulya. Ekisooka nesanze okuba nti ndi mwana wa ku kitundu kuno, naye n'ekyokubiri kwe kuba nti wakati mu bifo ebyabaddewo ebingi, Kristo alina ensonga lwaki yalonze ekifo kino. Wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi, Katonda atusobozesezza okukakasa nti tubeera wano nammwe, n'olw'ensonga eyo ndi musanyufu nnyo okubeera wano. Kristo Yesu yeebazibwe. Amanya bamutamu Musa Joshua, team member Unique Media. Kristo Yesu yeebazibwe. Mwebale twaniriza. Amanya bampita Wangota John Chris, team member wa Unique Media. Bana ensanyusa okubeera mu kifo kino. Manya gange yenze Nabembezi Julius Jeremiah. Nali musamize n'endokoka. Kristo Yesu yeebazibwe abooluganda. Amanya nze Namuga Ann nga ndi mukwano gwa Unique Media. Amanya nze Doreen Mwebaze, team member ku Unique Media. Abange mujje munda, abaali bampiga omulwadde mujje munda, mujje munda, abaali bampiga omugumba mujje munda, bayita mujje munda, abaali bampiga omwavu mujje munda beze, bitete komba, kati nafunye n'erinnya wade kinene nyalukiya, tokwata ku ttama, zekola bannali musibe kakati ndaba awuliriza akanyumba kange. Kati njagala tugabaneko ku bintu bitono nnyo ebisobola otuyamba okugenda maaso, kubanga tetugenda kunyumirwa bulamu buno bwe tulimu olwaleero, enkya tukeere nga twazimba ekizimbe ekirungi naye nga mu ggulu tetutuuseeyo. Ekyo tekigenda kukola makulu. Kirungi tube n'ebintu ebirungi ate tutegeere amaki, kuba Bayibuli egamba ekigambo kye ge maki. Yokaana 4 olunyiriri olwa 22, Yesu Kristo yagamba omukazi gwe yasanga ku luzzi n'amugamba nti mmwe musinza kye mutamanyi, neffe tukimanyi, ffe tusinza kye tumanyi, kubanga obulokozi buva ludda wa? Mu Buyudaaya. Lowooza lwaki yamugamba ekyo? Amazima ga Yesu Kristo ge tuzze nago wano olwaleero yennyini yasinga okubaagala okusinga ffe tuli batume. Tutumiddwa buki? Wabula mmwe be batutumyemu tulina okubabuulira ku ekyo eky'amazima. Njagala bigambo by'amaanyi, njagala bigambo bya ssuubi, njagala bigambo bya ssente, nakoowa abange mujje mundabe abaali bampita. Eky'amazima nti ekikoleddwa kiraga okwagala okw'enjawulo okwo okutulambikibwa Mukama Yesu Kristo okuba nti kwe tutambuliramu. N'olw'ensonga eyo ntuusa okwebaza kwange eri aba Unique Media. Timwebale nnyo, mwebalire ddala okutukola obulungi. Kiina nange kye kinkutteko era nsigadde nkwatiddwako nnyo nti nange nasobolanga okubeerako kentola n'ensuulayo nange, kubanga tekikomye wano okka na wala onna kijja kutambula. Mama sidda munnaku nakoowa kumpita omulogonzo omusaayi gwa Yesu gwanaaza gwamala. Sidda munnaku nakoowa kweraliikirira wale kinene Yesu yandaga omukwano. Sidda munnaku nakoowa kumpita omusezi wale kinene saagala nze kunziza amabega. Sidda munnaku nakoowa kweraliikirira. Kirungi nnyo okubanga we tuba tuli mu ezo days ze tuyita red days okwekuuma nga tuli baki bayonjo, kuba ffe abakyala our parts are very sensitive in that any small thing kyonna obulwadde butukwata ki mangu. So every time you're in those days gezaako nnyo okubeera nga weekipinga ng'oli muyonjo, n'abako bulungi, empale gy'oba okozesa ebeere nga eri dry,
Yes, so even showering, every time you're changing that pad, it is important that you keep yourself clean onaabeko kuba ffenna tuba tukikola lwa mubiri gwaffe. Kye twagadde tubalekeere nga Unique Media nti obuyonjo kikulu nnyo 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 nga ffe abakyala mu buli nsonga oba we are in our periods oba tetuli mu periods naye especially in those days it is important okulaba nti we are clean. Nebaza Katonda ku lwa ttiimu eyatwegasseeko olunaku lwa leero eyitibwa Unique Media. Mazima mutukoledde ddala bulungi nnyo. Twebaza Mukama ku lwammwe, mwenna abawuliriza abaffe, mwenna abafuddeyo ne mubaako kye mutoola ekitono n'ekinene. Tubeebaliza Katonda era nga tusaba Mukama abatuweere ddala omukisa ogw'amaanyi ogw'omuyiika. Abange Yesu yekkubo ani yandijunya abaloga abalaga essanyu bambale ku ssuuti abantu balabye abafa kati tebaagala kumanya gwe ne bw'okaaba amaziga abantu balabye abalwala kati ne bw'ojja n'omutima oguliko ekituli tebaagala mmanya ne bw'ogwa ku kkubo tebaagala mmanya ne bw'oba mu kkomera ne bw'osula enjala naye nno wali walumwa oyo atugaggawaza atujja mu nnaku n'atutuuza n'abalangira nti wali walumwa oyo atuwa amaanyi agagoba emizimu abange wali walumwa omwoyo wali wayagala okumanya wali wayita abalogo wali wasala omuguwa. Neebaza Katonda olw'olunaku lwa leero atukoze bulungi atusanyusizza. Tulabye Katonda ng'ayolesa embala ye olunaku lwa leero okuyita mu kitongole ekya Unique Media. Tukkiriza nti ekikolwa kye bakoze olunaku lwa leero baddayo n'omukisa gwa Katonda. Batugabudde nga Mukama waffe bwe yagabula 50,000. Tewaliwo muntu n'omu avuddewo ng'atoma. Lazaro bamuziiseewa mu nkulembere ne bw'abanga awunya naye Yesu tokwatibwa ng'ekikemo ne weerabira Yesu we yakujja mu nnaku. Tokwatibwa ng'ekikemo ne weerabira Yesu we yakujja mu bulumi. Mukama yeebazibwe. Amiina. Tuzze wano Yesu yatusindise. Yesu yatusindise tujje tubalage okwagala kuba Katonda kwagala. Ate tugenda na kukusabira. Soke tukuwa kasabbuuni kano nga Unique Media bakooleze onyene kasukaali Mukama akuwa omukisa ne jjajja waffe. Then ekirala tugenda kukusabirako. Amiina. Katonda akujja ku ndiri owone mu linnya lya Yesu. Bakuyita ani maama? Goreti. Katonda waffe tuleeta omwana ono omuzaana wo mu maaso go mu linnya lya Yesu. Endwadde eyamukwata enemuteeka ku buliri ngiboggolera mu linnya lya Yesu teddanga. Ndagira obulamu okubeera mu ggwe mu linnya lya Yesu. Nga bwe tuzza wano ne tukuwa ekirabo eky'okungulu leka kikuwonyeze ddala. Bw'onoobirya bw'onoobinywa bibeere omusaayi gwa Yesu. Ngoba endwadde eyo eyakugongobaza mu linnya lya Yesu. Endiri ogiveeko. Katonda wange mwonoona omukazi ono obujulizi bugenda kuba bubwo ku kyalo kino mu linnya lya Yesu. Teri ddogo gy'oli mu linnya lya Mukama. Ennyumba eno kebeeremu obulamu. Tugobya ameranga n'amaziga mu linnya lya Yesu. Goleti obeere mulamu in Jesus' name. Amiina. Tusabye kkiriza Katonda tukuwadde obulamu. Amiina. Mboze ku mulembe sitaani gakema notandika ovuma oyo yakujja ku kkubo ng'ogudde mu lukonko nze abantu mbalabye Katonda bw'aba tannakujjukira tebakuyita ddiya. Ate baagala nnaku tebaagala bucaafu wala tebakuuta nsiro baagala kiwedde nze abantu mbalabye bw'obeera tonnafumbirwa tebakusaba mbaga. Bw'omala ofuna agula enkoko n'akugulira engatta akukubya ekizigo nga bakusaba obufumbo lyakusanga olaba ng'akugamba kankukwatireko ng'osala ekkubo nga yeeyita akuyamba mugambe erirabe nze gw'olaba nali